hata over there. Nenda. Kamba vile mbareke. Why? We chazi zanga sinakuita. Nenda sina ganjo sabindu. Ani yakulese wano? Ani yakulazi? Mukazi we yandese. Yakuisenga. Ne kamba wano ngateba naba kunjo sabindu. Nenda ko. No. No, of course no. Okujata chilina kufuwe waka. Kubera na imbade ni munteka teka. Kukubwa itagwe ne ime. Mujimu na bewe waka wendia. Bukuvali tuwajia tuwe mujanga. Hey, na yu mchala wu amaze na abita. Amina, chirunji. Yerati? Sensa kula. Kali, na mbusa. Mwangu sanza tori uo. But anyways, Brandon, wandifu demu yu katemba. Aliwa? Uyu katemba wu gama muno tocha tokola. Brandon, ukuze. Olinoku sara wu gwengu msaja. Bino byo kubere wakanga tokola no mukaza atuke kiseda kati esazi no wali yagala kuba ko chomuwa ni wakuba debuli chimu ya chikuwa na yego oli waka oyino kusalawo kambuze brand ono mchala gogena kubera na ye paka ubogena kusubira okufuna yo mulala anyway echo tuchireke eizo kubera na yo okufuna mchala mulala oyino kufuna mulimu nga buchali ne gogendera kumateka ga mchala ngo mzajo oyino kuyiya Sewa kusiria mwenye banga nkoko. No, Phoebe, siri ya uwezi. Na yo mchalo yukula, yantika kwa limitations. Sifu masika. Echo tabachi nyonyo, ratu sana kunga mwenye mchala yantika kwa limiti. Gwengo msajja. Jukira, kale bena abikola, abikosi sabuba, kuigamba ushige, na yeye taga kumuwa. Nanti katinamu wanti yanga sikola. Atenga toko ulo ino kusala magezi gwengo msajja. Brandon, ifeona, olaba Brandon, nzo msajja nageza abere waka wiki namba, mweta mwa. Na yu mtieta gano mumi singamu, nari ukako mao, mugenda kubanga mwecha wa musabi, na era mugenda bera mubi neno. Paka, paka. Taina guanzikiri za kuogera na ye. Ne kulaba mfulumiemu wano, nebibibi. Esimu nebwajira mantinu, Phoebe, muganda wange gwenjo gera na ye. Tatusola kuogera for at least 30 minutes. Mwapa mwa kuogera 1, 2, 3 minutes, singa kubuzo, yaani, nga yu, esimu jire tenga ajikuja ko. Tandika, katimuade mwagera chi, you know. Katumgena kuwela nwe, paka, paka. Tuja kufuna chetu tetenkanya, you never know. Anja kufuna plan, maybe later. Brando nino ino kubeda nguo msajja. Of course. Tugenda kubeda movie nino. Yeah. Oshiteke ila, msakangele, sirina ganja sa sabi ndu. Kari, abebeka bandami. Kari. Mkulu mwika ya? I'm going to go to the house. Omukazi oyinza yamuyise wano. Nemuleta nemuyita wano. Waganda dobali na kugamba ntino bayi nogana. Zine kwa taba sisawe ne baleta. Okitegeera fye benekiza najje wano. Niyo omusanze nga agenda era okugeya olugambo ne nkwezi bajudde. Omimiriza wali ebweru mutali ko kunyumya. Mungeye ngula tema ngashite mungeye ngashite mungeye ngula. Muliba mulaba kachimwe. Ndoza mudze ne mugamba ne mungeya buli kimucho nachina chindo kukoza ogube kutaina magezi okutategeera. Kubanga chipa de chintu chino nyo omuntu omusanza afuma wale bade omukwata no mugamba ne munayi wale bade tukola chi wale bade tudde munyumba kubanga munnange ne yegwe munnaye amagezi gwa matono diga kusomosa gamanti munnange mchana musanza agenda kamingize munyumba ne mudde ko ne mugeyana mudde waba kwagala nyo chitwa kutwala abashiba kuwasa nabira ko nawe senga mbachimanyi nti nyo chizibu chendiko bale tamanyira kumanyira wale bampanye chitibwa ni mafutwana ni mangulumiza nyo ni matekelo obuchala bwendi ne banange family ya mwenta But now we're not going to never sink her. Or we're not going to never sink her. I'm going to beg her. No, I'm not going to. Because I think God will give me what I want. What I want, what I want, what I want. But I'm not going to go and see them. Come on, come on. You're not going to go and see them. We're going to go. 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 We're going Mudiri bali kunjogera kone mumfulo mubi ni mumfula masikini noza munde bange chikaze chiri echa namagezi anti mumpita chikaze ndi mukadde ndi mukulu nnyo nese bombalisa nkulisa ndi sa familia ya mwe ndi sa baganda bo mwina balisa ni munange ya mutya mujja kunneka kamwino okubera nange Brandon ni oliya bana ko yingesa tukwa kunsa oliya wone ah katosoni katiko twize esoni gihimbe gihimbwa bogena mu restaurant zine zitegera kumaze ni mukazi wa class ushegera Eya mitwa leja etano. Kati kuvale mitwa leja etano kuvale. Nakubu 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 nakub
miaka ngebiti musajja gwe Brandon yoria olinga kasokomi excuse me wewe unapata mpale ngozi mbozi mbando bichi mukamana sema mumsamu wazimba mamuni simpola wa 10 wetano magoji kwa ile de nito ya de 10 ofuru magobe nogenda na uko mawa katoa ina na de 10 zonetende wana waka wala naye kusanga gwenda sasa baga toya twaga hapo kusanga ninazala usanga malalo kati gwenzo kusika na familia ya mnada dance mwana wa malalo nze mwata madamu nina atira cho ino mmanya mbunzo kulisa ngulisa okulisa nkuwelela hehe ah hachi labo wazigezi mbia Ndiyo baba kwa itaaga mudiru. Muzayiwa. Muzayiwa ale? Angambachi. Zenga sunambo zina muzayi. Mzee songa za mwenda zivudemu. Na kulesa kwa saganye songa zone muzayiwa. Oshitegira, zendi kusaidia mama wange. Fena tuwasaze ulo ndadiyo. Katinde kampo leze mama wange na ya ulele za chitao. Elisa weno ngamba muna pita agenda kungamba chichata ngamba angako. Chisha agenda kukira. Nzawe mbangu kutunulida. Ndavyo adiranga olinga agamba. Ntife mama kitumu agala. Nilazi ya kumu agala. Nyabu mama tumu agala. Kiwala tayagala mama. Nizu nukumanga nkusingo kwa agala mama. Zio. Echenja ulo chenina. I respect both. Anata ba wachitiwa. Chitawa alimudira kuita obuza mbanjaga zaachi. Tuogele kuchi. Gobu ulia inabiyo kumuga magendo tule mudiro mutandikuwa kuogela. Nzisi ina mbozi na ye. Tainachi agina kungamba na chimuchipia. Gino mgame sige na sobo la kujia. Nzunga za motezi chanku atako. Nkulewa ino usungu unji. Nkulewa usungu unji kumutima. Hmm? Wena oyaka. Olikono obulilo lilo kumutwe. Na ima deyo kusababu usungu. Woyina. Oke ino mgambe chitawo wali. Mugambe kulichimuchwe. Biori mkunga. Oke ino mgambe. Nesina usungu wenina. Ati nechi ya winzo kubolo wazambu mzei mutia nyo. Wemba ina chimchenyagalo kumugamba sisobola kuchogira. Nisobola chimugamba. Nisobola kumugamba ati sina chengwetaza. Sina chimchengena kuogira nawe. Tuza muwalawe nisonga za mumuzimalize. Nisa nisonga za mwesijazi tulamu. Winzo kubolo wazambu wali mkundu sasina chesula mugamba. Katika ngele mugambi. Ndiye songa za nazibu demu. Ah! Kakati tata, nikakidwa kujja kugamba ebigambo bino nga ndi mu kisenge nti ensonga zote zikyankwatako era simanyi ensonga lwaki ompise. Ensonga zammwe ne babiri muzee malirenga nze temuzinteekangamu. Nasazeewo okulwanirira maama wange naye n'asala sayidi ya kulwanirira. Okitegeera? Kati mubanga mufunye obutakkaanya bwammwe mu bwemalirenga temubituteekangamu. Nze ngaza omuntu setaka kumanya kati bibakwatako mmwe babiri. Kuba mwandaze nti kye mwagala temukimanyi ne mbeesonyiwa. N'ekirala eky'okutegeeza nti buli kimu kyonna kibadde kigenda mu maaso. Ky'obadde okola ngenda kigamba maama era alina okumanya ensonga zino ze zaava ne we zituuse na buli kimu ekiddako mu maaso. Ndowooza nnyo bwe byo byontomu. Omulongo Nakato. Oli mutuufu okunyiiga kubanga ku nsi tewali muntu atanyiiga. Ate nange? Kinakoze si kirungi. Nolwekyo oyina eddembe ly'okunyiiga. Naye nkwebaza nti okubanga obusungu osobola okubufuga. Kubanga singa abali tosobola kubufuga, singa ebintu byatuuse dde wanyamu. Naye okubanga otuusizza akaseera kano nga tonnabigamba Nnaalongo. Nkwebaza nnyo webale. Mwana wange webale nnyo, webalire ddala. Wabula njagala kukakasa. Ebyo byonna obikola naye nnyamwe mwagala. Era sigenda muta, newe munaakola mutya. Muzeyi, bibi bina mugambi, mfana bi mugamba kati. Mugambi fina mama tumwagala. Yes. Nala uza nti fina mama tumwagala. Mama tumwagala. Yes, Nakato. Mwagala nyo nyamwe Nnaalongo, na ene nyamwe Lisa, na ye mwagala nyira sobola muta. Era mbasaba nammwe ng'abaana bange, nammwe mwagale nnyo. Echisoka nyamwe, Lisa,
Almost wa myaka jamwe. Embozi mwina nyingi ze mwinzo okunyumyezi kwatagana. Obutafanangana kongane nalongo omukadde embozi mugattantono. Nolwekyo mwagale n'ekyokubiri nti nalongo yazaala abaana babiri bokka mwa balongo. Naye ate Lisa mumwagala nnyo olw'ensonga nti musuubiramu abaana bange abawera baganda bammwe n'olwekyo mumwagale agenda okuzaala baganda bammwe ng'olwo tewaliwo laavu wakati wammwe ne baganda bammwe musobole baagala jjukira nnyammwe teyazaala mwana mulenzi kaakati era Lisa bw'anaabazadde abalenzi n'abawala yayinza n'okuzaala omusika omusika munaamwagala mutya nga Lisa temumwagadde kuva mabega mbasaba obusungu bwe buli naye mugume mumwekake mumwagale. Ye mzeeyo olaba mbadde saagala kweyisa kigambo nti totegeera kubanga oli kitange era nkuwa ekitiibwa naye olaba kola emikunkaka kikozesa kubanga neebuuza omusajja omukulu nga ggwe n'atindiggwa olugendo n'ayambala n'essuuti n'engatto y'omusonso najje w'abaana be ngazze bagamba bintu ebityo nga Lisa wagenda ozaala abaana kati webitugamba tukole tutya bigenda tugasaaki era totegeera singa obadde otegeera walikoze ky'okoze gwe ng'omuzadde walibadde ati kale woba oyagala kuwasa nnyo omukazi wo genda omugambe mukyalawo omugambe nti nafunye omukazi omulala gwe ngenda okuwasa agenda okunzaalira abaana omuntu yalibadde bwekuba mu mutima n'ogamba nti abantu nabasobezza kange ne mbetondere mbagambe nti omukazi ngenda kumuta oba mumpeemu tayimu omuwala mukyawe oyongedde kukomerera misumaali ssebo tusiimye weebale obadde oyagala kitaawo wandisanyuse nnyo nga nze wano ne nkulimba nti Lisa mutadde enkera n'osanga kati by'ongambye bingasizza Lisa nkolanga mulokole nkubuulira mazima omugo omulokole bwalokoka nayogera mazima mpa bujulizi obujulizi kyo nakola ensobi naye kati gyeggamba nti kikyaliwo nnyo nenamuzaalamu abaana obwo bujulizi bwo bwali bwesigaliza kubanga tebulina gwe bugenda kugasa okuggyako gwe nakyemalira gwe bugenda okuyamba naye ngaffe tebulina kye bugenda tuyamba kati essaawa eno byogera mama wange emimugamba awulira atya asanyuke nnyo mbola okubanga wafunye omukazi ogenda muzaalamu n'abaana eddiini yakugamba wafuna omukazi mwagalire yebbali otandika okwenda ku mukyalawo genda omwanjule buli omu amumanye nti newafunye omukazi lwaki obaire okukutakukuta naye ate eddiini yegamba tolimbanga njogera mazima ati tolimbanga omukazi mufuula ofiisi omuwasa omulage maama nti nafunye omukazi omulala era gwe ngenda okuwasa gwe ngenda okuzzaako kati wobanga toyagala maama mugamba afulumyage oba tugwagadde obujulizi lekayo naye bwagala tavaawo ate kati katugenda ku mwaka ngenda kukola ekisoba kati nakinda mulemesa ogenda muleka ogenda muleka. Webale nnyo okuntegeera naye ndi munyiivu ate ndi mweraliikirivu nakata mpisiza bubi nnyo tayinza kumpisa bwatyo abaddenga ayogera n'omupakasi ng'ayogera n'omuntu atali kitaawe Musungu sitegeera nti nze sitegeera kati nze mbadde nnimba nyammwe mwagala mbadde sirimba naye lwakuba mubulidde mazima nerisa mwagala kati nsazeewo obutitizi bwonna obubadde mu mutima buweddemu ngumye oba nakati agenda okubigamba nnyammwe abimugambe ekijja kijje sikyalina kyendaasadadirindaku bwetosiwe tugenda okwata ensonga zino si bwetosiwe tugenda ozikwata nze ekintu kyenneekakasa ekintu kyemmanyi nakati talina kyagenda kukola ekyo kyo nkimanyi talina kyagenda kukola yeekalakaasa ayogera bingi naye talina kyagenda kukola atabuse nnyo leka nkubuulire tosaako nga nti omuntu ateresa obusungu okuva we yalaba bye yalaba ne twogera bye twayogera mbw'akyalina obusungu bw'agenda okujjukira omugamba tekisoboka ekyo ekyo si kisuubira kubola omuntu aba alina obusungu ku ssaawa erwo aba asobola okukola revenge oba okola ekintu kyonna naye olaba asirisa empaka ku kadde kano golooza nakati ayagala okweyaliikiriza maama kuba naye akimanyi waabyogera agenda kuba aleesa ensasage yamanyi oba nsasage jjejje naye nze newadde yayogere nkooye okwegayirira nange tofaayo dadi nkooye okwegayirira tofaayo naye nze kyensaba dadi nze nkolera ekintu ekyo kiki maama
Mbadde nkusaba nayo sigale ng'omwagala ng'omuwe ekitiibwa ng'ate omulabire. Nze kye njagala okuva gy'oli. Ekyo tekyetaagako ky'oba ki kyatteeka. Okufuna Lisa tekitegeeza nti nnyammwe namukyawa. Lwakuba biringa bwe namba nnyonnyola ebizibu ebyaliwo. Naye nabagamba nti era nfuba okumuzza omutima. Era ngenda kusigala nga njagala nnyammwe n'okusinga bwe namwagala mu buvubuka. Ngenda kumulabirira endabirira gye simulabirirangako. Okitegedde? Nyamwe Nalongo yajja okubanga nnamba emu nga Lisa nnamba bbiri mu buli kimu. Ndadanskyoba okola ojagenda obisuubize busuubize. Okitegedde? Naye nange nina kye nkusaba. Naawe yagala Lisa kubanga tewakyali byakwekweka naye nnyammwe era agenda kubazaalira baganda bammwe. Nadde njakwekaka kale njagezaako okwekaka. Tumwagale era nze ntandikiddewo kangende wa nnyoko ntandikirewo okumulaga amapenzi. Wana wandu watandise okunyumira. Mugamba mutya? Oli otya? Kyali ndi wano. Oli awo yeruka bwerusi. Kole ki mwana gwe? Sente zikuli n'obweru bubule. Mwe, gwe kikumisiza. Olaba bigenda maaso wano. Mubitegeera? Ngeza kusoma embeera, naye sibitegeera. Ndaba Kalisa keetala, abalongo beetala, ki ekigenda maaso wano? Olaba nze, mbadde eri ewange. Mbadde mpuyo obwo obuwala nga buleekaana. Boogera waggulu baleekaana. Kiraka waliwo ekitali kituufu. Basi. Njagala. Kaakati yenze soosi. Mu byonna bye mwagala okumanya yenze soosi. Nze nnyini. Gw'omanyi emboozi ogiwa amagulu n'omutwe. Ekikulu nammwe mundwisaawo nnyo. Mwe olunaku lwe mumukitegeera nti nze wano abeera n'amawulire amatuufu. Mujja gonderwa obulamu. N'amafu byonna. Amatuufu gokka. Agataliiko na nfuufu. Kakati, ekiri wano ku apartment. Olabye oyo muwala gw'ogambye oyo Lisa. Yeetalaatala. Olaba kino ekizeeyi. Ekisajja ekizeeyi ekibadde kyetalaatala naye. Nkirabye. Kibadde kizunga. Ekyo. Ekisajja ekyo ekikaddeka. Kibadde kizungira muno. Obadde okimanyi nti ekyo ekisajja. Kisaalongo. Kye kitaata ky'abaana abalongo. Bulijjo yabazaala. Ye taata w'abalongo ye Saalongo. Kakati, ano nakati olabye embeera wa. Babeera ku apartment ebbanga lye babaddeko. Nga tebamanyi nti ne muzeeyi wa. Bakola ki? Nga tebamanyi nti ne muzeeyi waabwe kwabeera ali eri ye waggulu. Okitegeera? Olimba naawe. Kati nkujjira nti babadde bulijjo ebbanga lye bamaze waniini. Nga tebamanyi nti ne taata waabwe w'abeera. Bamanyi taata waabwe abeera wa? Abeera eri ne maama waabwe waka. Kati eyo giwadde amagulu n'omutwe. Wulira nze mbanyumiza. Mwenyumize kati. Kaka etuwe kabaka, yogera. Nze mbajagala omuntu nga oli igwa okuwulira ate ng'ombirivinga kye njogera. Kati oyo Musaalongo, aka kawala Kalisa, kanduke. Yakapangisiza kuno nga tamanyi nti n'obwana bwazaala buli kuno. Kalisa sike kabeere eri waggulu. Akakadugavu yes. Yoye mukyala we. Kakana akatu. Ng'abaana be ennaku zino bamanyi. Aze sikaki oyo muzeeyi nedda. Ati aka kibawa ssente. Sika ssente. Ekisajja nedda bannaye sika ssente. Kati pata eri wano. Abalongo bakyankalanye dda. Omu Nakato agamba daddy otuswaza. Simanyanga ddayo wa maama. Era yali ku ludda lwa nnyina. Omulala babirye agamba nze daddy simuyinaako buzibu alina choice biki. Kati babirye. Yali ku ludda lwani? Lwatatae. Mutuufu, alekewo akato. Sha. Niwe mba nze nga nze muzeeyi. Anze naye tombuulira. Akabawala nawo basuka. Kana kawala Kalisa kasusse. Egyo emyaka otwalawo omusajja. Ne baba ekisajja kikulu. Okitegeera. Ne mwana mufunamu Mwabali eno mufunamu mbula kudde eno. Naye olaba Lisa ky'aba akola. Ajja wano omuzeeyi wajja mukubya puleesu. Nze nkubuulira. Lwakuba nze mwana ebintu bye ssaayinaako mitwe na magulu bye siteeka kasazi. Siteekayo kyange. Bye bamayi bakole bye baagala paka kuwulira bubi. Nebbi, lindeko Keith. Ky'ogamba, abalongo bali bakimanyi taata waabwe yeyenda. Abadde tebakimanyi. Kalaba. Thank you.
Kakati nyabo nyesu ni kusanga. Ebintu bye wakola waliyo fachi. Notuwa kutuje waka notuwa ngo chima iti muzei. Alimu nyumba yo. Elango ya gala tulabe nti noguwabi na chitafe ulikanaku. Na ye katila tuwabitegira katu wafuna mochi. Walo zambu ya tusanyu sanyo nyo nyo nyo. Tuwasanyu kaa mboba ya tuisabulu unji nyo. Wefulambo li mtu mulunji, wefulambo teka olu kwano kwano, tukwataganenga ba neiba, kumbo li kuchitafi. Gwoli mkutuwa lila omumaze kebe emirembe, sente tunazono ziride lide, kwe gamba tomu weza. Leto faa, yondoza kati uli lesanyo. Che wadio ya gala chaitamu, ilabi ushintu che wabala, chaitamu ngayo wa shibala. Nete weyibala. Kubango yomu saja walilinze na kwanjula. Lwaki weyanjula nga tebannakwanjula. Omusajja mukulu. Lwaki wesibye ku musajja omukulu. Ate ng'okimanyi alina n'abaana. Okimanyi alina n'omukazi mu kyalo. Kati naye naawe kati obeereyo comfortable ng'olina omusajja ng'okimanyi talabirira famire ye. Nga kugenda w'oli mu ssanyu. Olowooza ebikolimo ebyo bigenda kulekayo. Naawe bijja bba bikutambulirako. Omusajja atuuse n'okuzaala. Azaala abaana nga gwe kumi. Gwe gw'oliko gwe weeripyeko. Eji emyaka gyonna ojagaza kisente akuwa sente zenkanawo. Singa n'obadde oba yakufunira makanga g'obeeramu naye loli kuwa apartment kw'ozungira. Ufaki kati nnyongera okulabula. Wesonyiwa muziki. Lisa w'oba onoonya basajja baakubeera nabo. Wesonyiwa kitaffe mulekere emirembe. Ogenda kututira mama waffe nga tannatuuka kufa. Gukoma kafaananyi singa abadde mama wange yalina pressure nga bamutaddeko omukazi nga ggwe. Naafa mu bitu bya kisiru wali wuli demirembe. Wesonyiwe taata wange, funa omusajja omulala, mugobe. Ate kati oyinza obbolowooza muno buli kye nkugamba ndi mukutiisatiisa naye kati nkulabula. Nkugamba ebigambo bino wammanga w'otosonyiwe kitange ogenda kufuna buzzi. Ogenda kufuna obuzibu bw'otegekedde kubanga w'otaamu esonyiwe nange sigenda kwesonyiwa. Ngenda making sure nti nno omuta. Mu bulungi oba mu bubi. Oba kinneetaagisa panga abantu bajje bakutuuseeko obuzibu nja bapangisa. Paka nga wesonyiwe kitange. Mpozzi, babiri ye Nakato. Buza bawo. Anyway, mulongo, njagala okugamba ebigambo bino wammanga. Nze kitaawo simwesibaako, wabula ate yanneesibaako. Kubanga senga awulira ayagala kunkyawa nga w'ogambye nti nze mmwesibaako tanjagala senga takomawo mu apartimenti yange. Abeera waka ng'omukubira kubira busimu. Mbukyangu saala nga. Kati wajja lwaki omugaana? Omuntu ne w'omukubira essimu nga tagala kukwata takukwata kubanga y'alina control ku ssimu ye. Naye lwaki ankwata kubanga njagala. Ate sinnamugaanako kulabirira famire ye. Kakati njagala okitegere nti ndi nnyoko. Nnyoko ngenda kikujjukiza ng'emirundi gyonna gye nnaakusanga nti ndi mama wo. Olina okumpa ekitiibwa nga maama wo. Sisobola kikuwa. Mukwana linda lwe nnaakugunjula ng'omuzadde. Tojja kungunjula. Ojja kimpa. Tojja ze kumanyi nga kyeleeta kyeyanjula nga tebakuwanjudde. Neeyanjula olina okitegera nti ndi nnyoko ate olina okumpa ekitiibwa. Hi Lisa. Ojja kimpa. Ebbanga lyonna ngenda kikujjukiza nti ndi maama wo. Hi mulongo. Okitegedde? Sinna kye ngenda kutegeera. Ebyo yogera byesigalize kubanga tonga ky'ogenda tusanze byengenda okukola ngenda bikola paka wantuka kukyenjagala. Okay, it's okay. Omanyi oli mwana muto, saagala kulekana na mwana muto. Aliwo omukulu. I love you baby girl. Mm-hmm.